mulimu ebibuuzo bye mutubuuza nga tetwagala kubamala mu maanyi ne tubawa buwiho naye omuntu ng'oli mupya nga gwe mulundi gwe ogusosokola e Dubai okufuna omulimu gw'3,000 weesuneko ogwo gwe mukisa gw'okyasinza okuwulira kubira n'abo wamwe essimu bakutekewo n'ekidaala okitegeera bw'oba yonna eddiini gy'osaba mute n'ab'ekika buli omu abeera in most cases abantu abapya abasooka bonna batandikira ku mulimu gwa kakadde kamu kitundu miliyoni 2 kitundu oyo n'abakabaka and however they are those abali blessed. Yes, anti nti wofuna ogwe miliyoni 3 okwambuka ng'oli mupya e Dubai weesuneko. So yes, tetuganye tubawadde hype mbu jangu ng'oli confident ng'okola biki. My friend, omulimu ogusukka 3,000 okwambuka waliwo abamaze wano emyaka 4 nga tebagirina nga balina experience waliwo. Welcome back once again to One-on-One DXP with Don Norman. I'm your boy Zach Maya with Don Norman. Thank you for keeping it locked to our channel and thank you for subscribing to our YouTube channel. The work is amazing, the numbers are growing, and we thank all of you guys who have subscribed to the channel. That is the only thing that we need from you guys. The more you subscribe, if we reach 1,000 subscribers, our channel is going to be monetized, and that is all we require from you guys. We are putting in a lot of information for free. The only way to pay us is you guys to subscribe to the channel. So today, me and Don Norman, like we promised you last time, we are going to talk about the various contracts that you sign here. So in Dubai, we have 2 contracts majorly, that is the unlimited contract and the limited contract. So we will be differentiating between the 2 contracts. Omanye contract chiji ogenda okusigninga kubanga tubaje no man process yoku how to come here process. When you reach here, how do you search what's for supposed a job? to be done? Yes. And now we want to help you guys know the contracts that you're going to be signing. What are the particulars in those contracts? Kubanga in most cases ba employer abasinga abana babawako olupapula lusemba olwokusigningapo tebasoma tebakitwala budde kusoma biki ebiri mu contract. You don't get to know the details of the contract. But in most cases emirimu kati emitono nga let's say cleaning car washing, even sometimes emirimu gy'abawaita nenga gikusasula sente ntono tebakuwa mpapula zonna kuzimalayo kuba zibeera empapula 5 eza contract from the labor, but in most cases babawako olusembayo lwe basayiningako nokuteekamu. So you don't get to know the details of what contract you've signed. tebakiwanyo na budde nga obadde ogamba tebakiwanyo budde kuba if we get a contract the first thing you need to do gisoma okukwatana ba contract mekaji bakuwadde ebiseera ebisinga abantu nabaka abanyosi bampadde sente ntono nenga contract gye wasayininga ddira mu 1000 ng'ate banaabo mu company besikiwo nga tobimanyi okitegeera naye ng'ate abalaba bonna b'okolabo nabo balina contract ndala, so olina osooka osomamu mu contract nga tonabasayininga kintu kyonna. Of course. So today that is the topic we are going to be talking about. Nga Don Norman wakugambye e Dubai tuyina contracts 2 za nyundi ebiri. Tuyina limited contract and unlimited. Unlimited contract. Contract zino zonna omuntu osobola okuzivaako okitegeera under what circumstances Norman. So konyonyole omuntu osobola okuva atya ku contract kati let's say unlimited contract ng'okoze probation period na biki gwenga gozitegeerako ki first of all? Ozivaako kiba kyangu nti nno obanga omazeeko 6 months, definitely you are in or allowed to either you continue with the company or you get something else to what or you go to another company okitegeera. So all in all ekizibu kyenyinza okugamba ekiri mu contract zino zonna nti nno obanga tozimazeeko oba n'ogobebwa oba ne company negalawo within company negalawo, that's a different case, but no goberwa before 6 months, I'm very sure you get a band and it will be really hard for you band yokuvaako kuba you know making a sure and 6 month probation zivaako ate oba ozimazeeko boti
balina contract erenda gye bakuleetera signinga nga omazeeko 6-month probation okitegedde ng'ovudde kuri contract gye wasoose signinga nga wakayingira mu company kati olina contract endala gy'ofuna nga omazeeko 6-month probation okakasa nti kati oli mukozi waabwe kuba wali before 6 months obeera bakuwa like nga ebeera nga appointment letter eraga nti omazeeko probation kati now you are permanent you have passed yes nze contract zino nga musayininga let's say ofunye omulimu where you need to be critical is contract gyoliko eri unlimited oba eri limited kati unlimited contract like Don Norman has said eno contract bw'oweza emyezi 6 egya probation osobola okutendaringa in your resignation no resigninga nobawa notice period ya mwezi gumu nokola omwezi gumu ogwo nogivaako nokyusa nodda ku mulimu omulala. The difference eriwo mu limited ne unlimited contract is ku limited contract when you tender in your resignation after the probation period kubanga zonna contract nti zonna osobola okuzivaako nga wayiseewo emyezi 6 nga omazeeko probation period but the difference between the two is nti limited contract bo resigninga nga gwa resigninze omukozi osasula mukamaawo emyezi 3 mu maaso kituufu bakikola nnyo basic salary ne mukamaawo bw'aba yakutaminatinga nga yakugobye alina okusasula emyezi 3 of your full salary okitegeera kyobalaba in most cases nti company entono ezigaba emirimu kati ng'eja cleaning gikozesa limited contract kubanga yaba akimanyi tasobola kugoba okitegeera era yaba akusindiikiriza nti okay wandika resignation oba okoyokola wadde nga yakugobye asobola okugamba wandika resignation kati goba tomanyi kikyogira ekintu kyemugwamu ekyo. Yes, abaana abasinga tebakitegeera ekyo mukama nga mugambye okwe wandika resignation naye nga ate yakugobye eri mu mateeka mu leba kitegeeza ye aba ali kwewala kyakusasula emyezi 3 omusaala gwo kati gwola obutamanya nowandika resignation wabera resigning si abagobye bw'ataba wakisanya asobola n'okusaba sente z'emyezi 3 n'ekirala of your basic salary. Oyogedde ku nsonga eyo what happens most especially nti instead of okuwa resignation letter ye atakuwa akuwa letter nga alaga nti nate gwe weegobye tuba nti tulina osoma olina okusomamu olabe kikyosayininga kuba wali oba osayinize nti na kampani bangobye kati gwe lwakuba tosomyemu ate byoba osayinize mu labor law kiba kiraga nti papers owasayinize ziraga ate gwe weegobye oba tosobola kola claim tosobola claim nga kuba already you signed and the moment you put a sign here there is no what I was okuleka nga oli mugezi nnyo kuba kati nze njagala nkuweyo scenario nomani olaba nti okay limited contract it is okay sign it but when you're signing a limited contract be aware nti either ogenda kukola emyaka 2 gyonna ogimaleko oba seekyo be aware nti bw'ogamba nti nno emyezi 6 bwegigwerako tusodde ku mulimu omulala oyina basic salary katugambe basic salary wa 5,000 buli mwezi kuba basobola okuba nga bakusasula kakadde kamu mu 2,200 nenga ate basic salary yalinga ku nusu ku 4,000 oba ku 5,000 nga bino ebyala ebijjuliza transport allowance, housing allowance, food allowance okitegeera. So bw'oba oyagala okuva ku limited contract ng'ogisayininze making sure either oli willing okusasula emyezi 3 egya basic salary wo oba okumalako emyaka 2 oba okumalako emyaka 2 kuba be rest assured mukama wo tasobola kugobera mu nsonga ya kisiru kubanga aba akola ki akwetaaga ku mulimu already abakimanyi he needs to pay more abalina okusasula wayinza okutaminatingira okuleka nga akusanze obba bakusanze oba okubye supervisor fighting stealing wanebyo byotowooza bakugoberawo ku mulimu okitegeera. So eyo bw'ogisayininga be rest assured era buli mwana ali ku limited contract there is a way you can check for your contract here online. You can check and see which contract you are on. Wakati nebintu babigonzaamu nnyo si bye oba ogenda ku www.ministryofemiratization.gov osobola okebera contract yo genda ku YouTube otekemu how to check for my contract in Dubai bagenda kuleetera link YouTube mulekero gikozesa nga mugikozesako music ye kana kulabako bintu bitategeeri buli kimu kwa kiri ku YouTube. Everything is there, everything you need on YouTube is there. So
bo signing a unlimited contract, Yeah. be aware of those consequences. However, waliyo engeri gy'osobola okuresigninga ku limited contract nga tosasudde mukamaawo nga tokoze notice period eyo gye bagamba ate era ng'osobola okugivaako n'akuwa n'emyezi emirala ku contract ye otya kuba nze nakikolako nze we nali nasookera ku limited contract naye bwe nali ngivaako kuba kati in most cases abantu abakozeseza abantu ku limited contract nti oba ogenda kola 6 to 6 Yeah, kituufu eba 6 to 6 tekyuka kati 6 to 6 mu mateeka ga wano oba omuntu akola ki oba akola ki olina kukola 9 hours okitegeera so oli wakozesa 6 bwoba abakola ku limited contract in most cases you're working 6 to 6 kati gwe tokaaya nakola but when the 6 month bwegigwako n'otuka ekiseera ng'ogenda ku resigninga kimanye nti obadde okola overtime nga takola ki tasasulwa ogwo musango eri mukamaawo era ogenda osobola okiroopa ekyo kati gwe bw'oba oresigning ekyo kimuteeremu muki mu resignation timbadde nkola overtime nga tomusasula and per law okitegeera in most cases abantu abakozeseza ku limited contract batera obutabawa medical insurance ate baba nazo era mulimu ebintu bata meeting for example nga okola katugamba okoze ku holiday naye nga tebagisasula obuntu obutonotono obwo ziba zidda wa mukamaawo beera nga obunotinze bw'otuuka ku resigninga gwe kimuteere mu resignation nti ndi ku resigninga nenjagala ndisigninge nga tutegereganye sikusasula sente ze nyina kusasula ez'emyezi 3 kubanga mbadde nkola overtime nga tomusasula ate mbadde nkola kino nga tokisasula bw'oba okkiriza nterminatinga nga sikusasula ngende mu mirembe ajja kutaminating ate nekira bino betubagamba bane to resigninga nga tonafuna kiddako yes saagala mutukwate bubi oyinza okudda enoga bangambye nsobola yes resigninga ng'omaze ofuna ekiddako okitegeera ma resigninga ng'ofunye omulimu omulala nga owulira amaanyi mangi waliwo akalimu akala naye si ku resigninga osumbuwa abantu ng'ate tolina kiddako kuba sente zonna zo service oba oyigena ziza ate mu bintu biki mu bintu birala so resigninga eva ng'ofunye plan B naye omanyi n'obuzibu obulimu ekyo nomanyi kati omwana akola 6 to 6 okimanyi ba tolina budde bunonya mulimu mulala asobola off day tosobola nedda 7 off day wejja ku Friday kireke anti kakiribwa ekiti awo kikiribwa ekiti naffe twazikolamu ezo company n'ofuniyamu omulimu yes lwenina office genda manya lwenina gundi sigenda ngamba lwenkoze kuba at the end of the day it doesn't matter oba nkola 6 to 6 what matters it's me encouraging myself whenever I go back at home at least I give 1 hour before I sleep nembeera ku laptop when they reply me that I have an interview bro ngenda kulwala eyo lunaku ntulutte tebajatekayo sente. But how long are you going to get sick enough? No, I'm just saying if it is sure. Anyway, you never know whether it's sure or it's not sure. What the interviews kali buli week of interviews ogenda kulwala emirundi emeka. Buli week of interviews. No, but let's say you're active or syndicate emails to different companies. Yeah. Every week no funamu interview. How many times are you going to get sick kumulimo? It becomes challenging. I know it becomes challenging, but bro, at the end of the day, if the more you stay in the companies, the more you get to know what's supposed to be done and what's not supposed to be done. Yes. You're right. Kiri kyogambye ekyokubeera nti to resigning nga tolina odda. I agree with you 100%. However, challenge ekirimu yeyo gye nkugamba nti bw'oba okola 6 to 6 ng'ova saa 12 paka saa 12 ez'olweggulo, omwana oyo aba talina budde bunonya mulimu mulala. That's a reality. Kubanga nze nakirabako nomani nayagala okukyusa okuva ku mulimu gwe nasooka okukolako nga nkola 6 to 6 nalemererwa okufunayo obudde wa interview n'emu nga even when I get the interview ng'olemererwa okugamba omuntu paka tajja kwesanga nga waliwo wiiki yennyini mu mwezi gwengumu ng'obadde mulwadde ebya serious tewakola ate mwiki eddako bakuyise mu interview nga tosobola kuddamu gamba nti oli mulwadde okitegeera. So kikubeera kizibu nnyo era okufuna omulimu omulala nasooka kuguresigninngako nenfuna obudde nemanya era nasalawo nengamba abo nakakati sijja kijje but saagala mwesulize ku nze na resigninga wano nga ninawo baganda bange bonna nga bakola okitegeera nga nsulira bwereere ndira bwereere nga sirina kyeneralikirira kati gwe bw'obanga oliwo bw'omu n'oresigninga nga tewali agenda kukulabirira
okitegeera so oba olina okwebeereramu naye nga unlimited contract yo osobola okugivaako anytime any day kasita obeera nga owezezza emyezi 6 gya probation nga giweddeko you can change and switch and no kibaja akakona bwegityo wera resignation yo bagamba I got something else to do. Of course. So as you sign the contracts, you need to be very careful. You need to be aware of what you're signing for. Now, ekintu ekirala kye mulina okubeera critical about the contracts that you sign nti waliwo kye bayita basic salary. Ekyo kyantu abantu kye bakimanyi kye bayita basic. Nti oyinza okuba nga bakuwa million 3 mu contract era nga zofuna mu musaala naye nga mu contract basic salary wo wakakadde kamu si kyo no man kituufu nga zino million 2 z'olaba kubanga bano abagaba emirimu bo bakikola nnyo nti ye kimuyambako in a sense nti bwatuuka kubanga buli bw'oba omaze mu kampani emyaka 4 bw'oba ogenda balina kye bayita gratuity nti bakuwa akasiimo kati akasiimo ako bakabala according to the basic salary ng'ofuna okitegeera kati mukama wakimanyi bw'aba kuwa million 3 n'akuteeka ku basic salary wa million 2 abakimanyi bw'onootuuka okugenda okuva mu kampani akasiimo kukagenda abakangi sente zijabeera nyingi at the end of the day the compensation obulaba basala basic salary ono n'abeera nga ali wansi akasiimo oba tukokabalanga katono kati zino ezindala ezijjuliza ne baziteeka mu food allowance transport allowance housing allowance so take note of your basic salary obeere ng'omanyi sente meka zofuna entuufu nga basic waliwo omuwala yabuuzaako eno program yaffe esembyeyo recently yagambye bana enkoze nti ofuna omulimu gw'3,000 ogwo gwa million 3 Jesus Christ kati abantu bw'oba oli mupya bannange yabuuza mulimu ebibuuzo bye mutubuuza nga byamaanyi nga tetwagala kubamalamu maanyi ne tubawa bwiho naye omuntu ng'oli mupya nga gwe mulundi gwe ogusoosokola e Dubai okufuna omulimu gw'3,000 weesuneko ogwo gwe mukisa gw'okyasinza okuwulira kubira n'abe wamwe essimu bakuteekawo n'ekidaala okitegeera bw'oba yonna eddiini gy'osaba nte n'ab'ekika buli omu abeera in most cases abantu abapya abasooka bonna batandikira ku mulimu gwa kakadde kamu kitundu million 2 kitundu oyo n'abakabaka and however they are those abali blessed yes anti gavumenti bw'ofuna ogwe million 3 okwambuka ng'oli mupya e Dubai weesuneko so yes tetuganye tubawadde hype mbu jangu ng'oli confident ng'okola biki my friend omulimu ogusukka 3,000 okwambuka waliwo abamaze wano emyaka 4 nga tebagirina nga balina experience wano waliwo n'omulala yabuuza nti bategera batya visa zaabwe visa bw'ayinza osaba emyezi 3 ate n'afuna omwezi gumu okay kati okutegeera visa kubeerako kisooka teriyo visa ya myezi 2 that's for a fact visa wano e Dubai bagaba ya mwezi gumu bagaba ya myezi 3 si kyekyo kati oli ategeera atya nti nine 3 kati ku visa kubeerako emyezi gye bakuwadde waliwo kye bayita long term visa ebeera ya myezi 3 then waliwo ey'omwezi ogumu anti ndude nga sigiraba simanyi kiriko naye erebeera eraga nti ya mwezi gumu kati gwe bw'ofuna visa yo nga togitegeera funako kale omuntu ali e Dubai gimuweereze yajja kusobola okutegeera nti eno ya mwezi gumu oba asobola okuteeramu wano n'amanya nti eno visa ono gyaliko yaki ya mwezi gumu oba ya myezi 3 okay ekirala kyembadde njagala twogereko nomanya abantu bagamba nti waliwo abalimba abantu nti agenda kumuleeta wano e Dubai akole obwa driving amujje Uganda ajabere driver tekisoboka byakiyaye ekyo kyonjagala ojje ng'okimanyi nti tekisoboka kubanga wano kubeera driver olina okubeera ne drivers license ya wano unless nga gowejje e Kampala nojja wano ne driving license yo y'ekyaddondo n'ojiwa abasajja bano n'ogenda mu driving school after the driving school yourself n'ogendayo wali QRTA n'okwasaganya abasajja n'ogamba ne njagala mulimu n'ogwefuniranga ggwe abaana b'e Kampala babbi banna ekirala okufuna driving license ya wano okufuna driving license ya wano it takes approximately ekitono ennyo million 6 nga togudde ebibuuzo that is ng'okoze kubanga wano tebiringa bya Uganda mbu osobola okusasula n'ofuna driving license no osasula mu driving school n'osoma n'okola test ne bakutwala motoka n'okola parking test ne bakutwala ku kkubo n'okola test ezo test zonna bw'oziyita nga tolinako gy'ogudde
ojja kumalira mu miliyoni 6 ku miliyoni 7 bwe kakutanda n'ogwamu emu oddamu okusasula kiraasi eyo oyinza okumaliza nga oli mu miliyoni 10 kati tewaba akulimba nti asobola okugamba nti akufundidde omulimu gwa driving nti ogenda kujja wano okuga taxi nga toyina driving license ya wano ekyo tekiriyo. All in all teri muntu agenda kufunira mulimu yenna taliyo bana okuleka security ne cleaning ejo baji bafunira kampala okwerimba izo company zo zibafunira company ne driving driving iwa kulimba ekyo tekiri okuleka ngo ina kati kuba kati olaba omuntu ogenda ku stressinga otadde mu miliyoni 6 okujja wano gata ko miliyoni 6 ezikufunira license ya wano ezo oli mu miliyoni 12 bobo zilina well and good jango fune license ya wano atesa bakatondole megwa bibuzo ojanga gwe. Secondly ekigambo okuvuga emmotoka e Dubai kyekintu buli muntu kyayagala nesinga fenna tunga kubanga wane emmotoka za bukadde 4 bukadde 5 bukadde 6 bukadde 7 buli omu asobola okugigula wano okitegeera naye emmotoka nebo overspeeding nzi fine nebo kuba ekitaala fine oyinza okumalako omwezi ng'olina fine za miliyoni 3 okufuna sente mmeka nga zigula emmotoka ate empya okitegeera so neolaba basinga wano nti tebalina license ezo emmotoka wano eri expensive nnyo amafuta ga layisi kuba oyinza okuvuga amafuta ga mitwalo 5 n'ogavuga wiiki osobola okuvuga amafuta ga mitwalo 2 n'ogavuga wiiki. But all in all if that's what you want yalla come on try your best and come and get the license. Come and get the license. Kampala license ya Kyadondo mboze wano kuvuga motoka. You need to first go to school. Of course. Olaba nti nomani nti in most cases abaana be bagamba nti no bakufunidde ogenda kufuuka personal driver wa family emu ogenda kusomesa simanya abaana baabwe okuvuga emotoka bakulimba you're going to end up ng'oli house girl oli kadaama mu nyumba ya muntu kubanga the reality is tosobola kuvuga motoka Dubai nga tolina license nga bwe tukugambye and the license is costly here okuleka ng'ogenda kutuuka mu nyumba eyo which era kitegeeza ogenda kusooka obeere house girl sagala kwesa kigambo kadama bamukibanyiza kadama kibinyi ogenda soko bere house girl walo kadama mukwano gwa ngatero kumpa kasente yes then mukamao bwaba akusimye nakuteka mwezo sente no ngategedo manyovuga nakuteka mwezo sente no gena driving license no funa license no lokotandiko vuga abana be naye ne boberanga wali ovuga za mpaka e Kampala no jawano nga toyina license ya wano tosobola vuga moto naye ng'ekyo ky'okujja okubalimba abaana nga babajja e Kampala Zack Mae kintu ekyo si kirungi. Of course si kirungi but the person ne lwaki abantu tubabuusa ate mugenda okulaba era ng'omuntu akomeddewo mu nsobi y'emu. Bana Uganda system yaffe ndowooza tuli wired just lwaki temulaba ne tuva ne tukubuusa ne tugamba nti tukubuusizza ekintu at the end of the day ati tugenda okulaba nga mulinya ennyonyi tubasanga ku baniasi mukaba maziga nti banzibye pewa muntu sente yenna. Omanye obuzibu n'omanya abana Uganda bwe tuyina nti tulimbira mwangu balinga baliko lubaale oba mayembe olaba gwali ku show tulaba one okitegera wakatulabira ndowooza emirundi ng'esatu but I have people who are coming in my inbox okitegera nga akulaga akwesize nnyo to that extent nti asobola n'okuwa sente omukolera ekintu naye nga tomanyi bwe mba njagala kubba nsobola okubba kati abana Uganda bwetyo bwe tuli titukugamba teri yasobola kufunira mulimu bagenda kubba naye olina janga akugamba omanyiyo omuntu asobola okunfunira mulimu ng'olwedde oli wired oyagala muntu akufunire mulimu bona ogwa ku mubbi nga tagenda kubuusa nga talinamu mutima gugamba nti omwana ono sente gye yazijje yabonyebonye okuzifuna agenda kubba kati ate kankulye nomani n'ababba abantu wano nabo njagala tubasaasire tutya nti ojja kwesanga ng'omuntu ali fixed talina byogera talina hope edda Kampala byamukwatira wano soko ulirize talina hope edda Kampala byamukwatira wano tasobola kufuna mulimu akole kubanga bw'oba tolina bipapula wano Dubai tosobola kukola si kyekyo kituufu. The only alternative for his survival is kufera gwe eyeesiriwazza akuggyeko sente survive nga asasule wagenda osula asasule zagenda okulya nkugira nomani okitegeera so kati gwe woteeberemu nosigala nga olina perception nti waliwo agenda okuyamba notuuka mbu waliwo agenda okuyamba nze sisobola kubba
lwansonga Norman I have hope nti nina omusaala gwa bukadde nga buna plus bwensubira bwengenda ofuna ng'omwezi gweddeko nja kubaliranga nti omwana ayinza okuba yeewoze looni e Kampala ngambe sijja kubba naye bw'onoonsanga nga ebipapula byange nabitunda dda sirina hope edda Kampala ate nina okubeerawo e Dubai sirina mulimu gwenkola nja kubba kati abo weebali wano e Dubai ate togenda kumumanya kubanga in most cases abantu we bati ate wano balina sente mu kubba abantu ojja kumusanga nga ayeevuga ate boogera bulungi bannange bakakkamu oyagala mulimu kati abaana bennyini beebeereremu obulamu buli butya ojja kukola weereza sente kumbe abaana bennyini beebeereremu mulekerawo mentalite y'okulowooza n'abazadde nabo Kampala balekerawo sindika abaana ate li shortcut bweba ng'ova Kampala nti nozze kukola Bulaaya nga oli mwana muwala okitegeera ng'ova Kyaddondo making sure nti ky'oba omanyi ojja okukola ozze kukola bwakadaama point period toli ugenda va Kampala ojja osomesa omwana w'omuwala bwe bakulimba ekyo naye abamu babasomesa I know they will some but ne totuukayo ng'oli mupya ne bagamba nti ogenda somesezaawo oli aveeri gyesi nga bamaze kulimba bulimbi okitegeera ate nekyakyenyagala okubuusa bano abaana visa z'abamaidi tebazisasulira okuva e Kampala edda nga ebintu bya maidi webiri nga omwana ava eno ngaomukama omuwala bwe yamuwadde edda ssente okitegeera omwana ava eno nga kampani bagisasudde edda ssente ogenda otuuka wano e Dubai nga ssente zo bazisasudde edda okitegeera naye Kampala omuntu visa y'abamaidi bagisasudde edda bagala nga bamaidi 8 bowe baleeta no bamaidi baabwe gwe eri bakuggyako ssente nnyingi we bakutuusa wano era nga nabo bakutwala bakuteeka mu buyumba bwabwe okitegeera bayitayo omu jangu sobola kuliko n'alubaabu abuuza jangu sobola kule interview nakuba omanyi what happens is kozeseza abaana baffe ekituufu kiri nti abaana tebayiga balinga abaliko lubaali mukama wo gwogenda okukolera asasula kampani wano okumufunira maid then mukama wo nakukolera visa then ne kampani eri e Kampala ekuggyako ssente kuba naye ekola business okitegeera so ekyo tetugenda kukifolutingira muntu yenna kuba ne kampani eri e Kampala to survive yetaaga ssente but they are surviving in a long way they have to be open omuntu mugamba amazima nakwakale open tagenda kuleetera bwereera anti kimene tasobola kuleetera bwereera naye be open to me ongambe nti no gyontwala okukola ngenda kukola mulimu bweguti ne bweguti oba sikaali mbeere nga ndi ready okitegeera ngenda beera sikaali gwe ninako obuzibu nomaninze kati nga bw'oyogedde gwe ninako obuzibu yagamba omwana nti nkutwala Dubai kuvuga taxi ng'ate talina driving license n'omutuusa wano n'omuteeka mu bwakadaama oyo mulinako obuzibu sirina buzibu ku kampani yonna yonna egambye mwana nti ngenda kufunira omulimu ogenda Dubai ogenda kuba maid ne bakuleeta ne bakuteeka mu maid ng'ovudde Kampala ng'okkiriza awo kikulu no worries that's no worries naye kutuuka wano ng'ogenda mutwala mu maid ate omulimbelimbe ogenda somesa ate ogenda vuga motoka n'olimba omwana kubanga bino babikola nnyo n'alimba omwana nti nkutwala ogenda kuvuga motoka n'otukaana ne bakuteeka mu construction gwe construction ya wano ogimanyi kasana kawa watuuka wano kati abaana abawala watuuka wano bamutwala we waka yo watuuka wano agambye atugenda ogenda sula wange kyokka nagamba okusula akutwala kuli bwe gyogenda osula owera so all in all I want you guys to be vigilant when you're coming here mulabe video zonna okuva gye zaatandikira and let them ask more questions tulabe ngeri tubagira if you get lagged somewhere ask questions mujja mu WhatsApp muli bangi nnyo mu WhatsApp ezimu tuziddamu ezimu tetuziddamu but messages nyingi nnyo gye tuba tetuzeemu tokoba kusindika naye abamu mulekera okubuuza ebibuuzo ebiri obvious n'obuuza ekibuuzo ekyabadde mu video nti kati visa ya Dubai ya Mecca nkoze ntyo okutuuka e Dubai nga it is something we already explained in the video muleetera abantu abali genuine ababuuza ebibuuzo ebiri genuine obutaddibwamu lwansonga ntunulya message ng'obuuza ekintu kyenayogeddeko nengambo nayinza okubaabuuza naye ekintu kyekimu nesigikwatamu naye ng'ate omuntu abadde abuuza ekibuuzo nga kiri genuine so ask questions ezisobola okuyamba and don't forget to share to a friend share to everyone the message spread the gospel that is it from me and Don Norman today we sign out.